أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. نسامو فونزي منذكرزي تتنولي لكو اجيمو كميغاسو اجيو كسالي لنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم نابانتو. Mukusoka ngambye nti Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kitegeeza ki nti nsaba Allah subhanahu wa ta'ala emirembe gye agituuse ku Nabi Muhammad n'abantu be. Onfuna bulungi n'olwekyo gye bayita salawati okubeera ng'osabya Nabi Muhammad n'abantu be. Twagamba mukusoka nga tetunaba kweyongerayo Nabi Muhammad azaalibwa nga 17 Rabiul Awwal omwaka gwa Amrufil, omwaka ogwo Abraham wele yagala okubeera nga sanyawo Kaaba Katonda namusanyawo ofuna bulungi nga Abdul Muttalib amaze okusaba dua wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katonda namusanyawo Abraham n'abantu benamajege twakiraba Musatil Fil sura eye 15. Ne tugamba nti Nabi Muhammad afa ngabiri mumunana omwezi gwa Safal omwaka ogwe 10 n'ogumu nga Nabi Muhammad amaze okusenguka kuva Mekka okugenda e Madina. Tata wa Nabi Muhammad ya Abdullah yafa nga Nabi Muhammad tanaba kuzalibwa. Mama we Amina binti Wahab yafa nga Nabi Muhammad aline myaka 6. Okuva ku myaka 6 paka ku myaka 8 Nabi Muhammad nakuzibwa jajjawe Abdul Muttalib. Emirembe gya Allah subhanahu wa ta'ala jibere kuye. Okuva ku myaka 8 nga Abdul Muttalib amaze okufa Nabi Muhammad nakuzibwa kojawe Abu Talib. Ne tugamba nti abantu abagamba nti abazadde ba Nabi Muhammad bali bakafiri. Kampeni yetandikibwa bali abalayi b'obusiraamu babani Umayyad sinaba Yahud. Mufuna bulungi. Era lwaki twagamba bwe tutyo? Bo baagala kuba tebaakoma just kulwanyisa Nabi Muhammad mu ntalo nga Badr Uhud. N'omuzzukulu waabwe Yazid teyakoma just kukutta. Nfuna bulungi Imam al-Husayn wa mukulembeze we jana Karbala mwaka gw'enkaaga mugumu. Naye ne taata we taata wono Yazid Maawiya yaleta campaign erwanyisa ba Ahl Bayt nga Imam Ali mu ntalo ngeza Siffin ne Naharawain. Tubere nga twetegerezaawo baganda bange abebitiwa. Katonda tukubirize okubeera nga tusoma ebyafaayo tutegeere obusiraamu bwaffe. Musati la Araf aya 17:5 ne ayati endala. Awo nga tuvuddewo just njagadde okubeera nga nkola ka brief history ako naye nga tukyaliwo still nga tukyali awo. Bino byonna kampeyini yali nfu nti abazadde ba Nabi Muhammad baali bakafiri baabireeta okubeera nga bakakanya obusiraamu. Ni abazadde ba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama benyini besitule. Mfuna bulungi era bakweke obuzibu bwe batuusa ku basiraamu n'abantu benji ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Era ky'ova olaba twagamba nti kitabo kyokka ekiri swahihi ye Qur'an Musati Al-Hijr aya ya 9 fa basa Qur'an yenu era fa bagenda okubeera nga tugikuuma n'olwekyo eri swahihi entuufu etali mu nsobi. Because ekitabo nga Sahih Bukhari Imam Bukhari waabanga annyonnyola surati Tauba aya 10:13 agamba eyo egamba nti Nabi Muhammad yateekeddwa okubeera ng'asabira omuntu yenna omujeemu omukafiri omushiriku wadde muntu we. Imam Bukhari agamba nti eyo aya ekwatagana kwa Abu Talib koja omfuna bulungi wa Nabi Muhammad eyamukuza. Really chikola sense Katonda okusindikira Nabi Muhammad ng'akola amazambi? Really chikola sense Katonda okusindikira Nabi okubeera ng'akusomesa ng'abazadde be bashiri kubali mu muliro ne mama we ne taata we? Nolekyo ebintu byonna bikolebwa okuvoola ekitiibwa kya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Tugambye nti eyo aya 10:13 omfuna bulungi muganda ngu ekitiibwa surati Tauba gye bagamba nti ekwatagana kwa Abu Talib nti yali mushiriku
yaka mumaka gomenda nga nabia mazoku fusengu kukuvemeko kugenda e Madina. Mfuna bulonji. Atenga Abu Talib yali yafadda miaka ebiri nga nina bitanaba kusengu kugenda e Madina. Yali yafadda elaba mzika Mecca. Noleche yo aya tekwa tagana kwa Abu Talib kubaze zezimu ku aya. Nabi Muhammad ziya wa khalifa bakali okutwala abantu mwaka gomwenda nga mazo kusenguka okugenda e Madina ziya wa khalifa bakali okutwala okusimira abantu be Mecca omfuna bulonji nga tanaba kutuka natumia Imam Ali azimujjeko na gamba la yuaddi anni illa ana au ahadi min ahl bait alayhi salatu wasalam tiyasobola kunchikirira okujja konzi nzate kidokola ensonga zeggulu oba omu ku bantu benju yange omfuna bulonji. Nuno chetuagala unti Nabi Muhammad na abantu be abazadde be bali bakiriza ebyogero anti bali bakafiri nti era bali mu muliro nga ba mama we bichi nebirala bikolebwa abalaye bo obusilamu okubera nga bakakanya ekitiba kya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nga tudize kumulamwa gwa lero ejimu ku migaso ejiri mukusalira Nabi Muhammad na abantu be okubasabira emirembe gya Allah jibirenga jibatukako. Twaga mati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama katonda ya mutuma abirenga chisa eriye bitonde. Mfuna bulonji muswati la ambia aya chikumi mumusambu wa ma arusaluna katetua kutumagwe Nabi Muhammad illa rahmata lila alamin okujako illa rahmatan lil alamin okujja ko kubera ekisa eliye bitonde byonna ensi yonna subhanallah. Nolecho Nabi Muhammad kisa eliye bitonde mukubera nga kisa eri ebitonde buli kye tukola akiraba kuba twagamba nti wala tahasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata paka aya wegwerayo musatile Imran aya chikumi nkaga mwenda paka chikumi nsambu katonda gamba nti tolowoza nti abafiride mukubolya Allah bafudde balabye balaba era katonda abagabirira buli kimu farihina bima atahum Allah min fadhili bali mukusanyuka kujaganya mfuna bulonji olwebirunji bya Allah subhanahu wa taala bya wachinjagala uchirichimu buli kyetukola ekirungi eri Nabi Muhammad akiraba era akifuna era asanyuka. Actually waliwo ne muswati tauba aya 15 katonda gamba nti mukole ajja kulaba emirimu jaffe ne Nabi Muhammad wali mu'minun na abakkiriza abakkiriza tategeeza nze obaggwe kubaggwe tomanyi omfuna bulungi kubaggwe tomanyi ntina sadde salati llaili oba saji sadde ntina salidde ko Nabi Muhammad oba samsalidde nulecho gwategeeza atekeddwa okubeera nga tunako obuvunaanyizibwa era ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama na abantu be nga we twagamba nti bagenda bebagenda okutuwaako nti bebagenda okubeera nga batukola ki batuwaako obujulizi nga aya za Quran wezigamba. Mfuna bulonji nolwecho mbufunze nolwecho yoyo Nabi Muhammad kisa eri ebitonde eri ebyennyanja eri fa abantu eri buli kimu. Mfuna bulonji muganda wange wekitiibwa era nga tunaba kweyongera yona mubeera mukikola bulijjo nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sometimes mufunya obuzibu omusana gwaka nnyo waliwo obuzibu mukungananga mu bifo nga Kampala mukadde ni musalira ku Nabi Muhammad katonda nasindike kisache kuba kisa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nga tweyongera still Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nga tumaze okumwogerako bwetu tyo ne Allah subhanahu wa ta'ala yenyini senkagale omfuna bulungi alimun hakim omfuna bulungi senkagale wabagezi nanyini hikima Allah subhanahu wa ta'ala yasoko kusindika emirembe je ne ba malaika jali Nabi Muhammad
صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف مصر وعجل فرجهم الشريف صلى الله سبحانه وتعالى ملن بجبيرك النبي محمد نابانتو إيرا بيرنغا أتكم زاو إمام وملن بغفوك بيرانغا ليتا وبينكنيا مسورة الأحزاب آية 5 ممكاغا أغمبانت إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مزمي الله سبحانه وتعالى إن الله أمام يقول ورب مزمة أنيوزة إن يتأكد وانو أكنيوزة نسونغا مزمي كتوند نبا ملائكة Mfuna bulonji, basi ndika emiri emberi Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Nurecho lesoni elife katonda tukomandi inga ya soko kuchikola. Katonda wabanga ya soso kuchikola. Aline nsonga lwachi achitugamba. Eyo aya weyaka, nibabuza Nabi Muhammad, eyo aya weyaka, baso hababe nibambuza. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tumusalida tutyo yo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tumusalida tutya yabagamba Nabi Muhammad qulu mugambi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad yabagamba mti mugambi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mfuna bulonji Aumbe yongirayo, nyewagamba ntikama sallaita ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Ntimazima, katonda, tukusaba, kubirengo tusa, emirembejo, mfunabulonji, eri Nabi Muhammad na abantube. Nga wechari kunabi Ibrahim ne kubantube. Nolwecho kugamba nti Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad chimala. Mfunabulonji. Checho, chibaita, solawati. Nabi Muhammad sola, eyo gundi hadisi jengambie. Eyo hadisi jengambie, elimu Kanzul Umal, hadisi 13, luenda, chenda, musatu. Wasolo kubira mkulachi, ujisanga. Era Nabi Muhammad natugana sola zinobweziti. Allahumma salli wa sallim. Mfuna bulonji, achitugana ye okubira nga guosavida. Mfuna bulonji, muamal Sheikh Sadduq, Peje soka, Amal Sheikh Sadduq, volume soka, kupeji, bisatu, chenda mubili. Ni hadisi za waganda fawasuni, zigana okusali lako jasiti nabi yeka. Utekidwa, ukubiranga, osali dana abantu be. Aba abantu katundabe ya fulo, kuagala noku gubiranga teka. Musuati shula, ayabili, musatu. Mfuna bulonji, era katunda naba fula nga wibasikawa nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ngawe twala bane hadith za waganda baffe abasunni sahih muslim volume yokubiri page 238 ne bitabo ebirala nolwekyo otekeddwa okusalira nabbi n'abantu be ngo gamba nti Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad nga tweyongera still Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nga tumaze okutunula wenge jetekeddwa okubira nga tumusalira مسات إمران آية 16 منيا الله سبحانه وتعالى جنب أنت لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم الرسول من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة مسات إمران آية 16 منيا الله سبحانه وتعالى يفول النبي محمد نعمجمو بانتو بنيني أنفنا بلونجين Namufula ni'ima blessing echobu gaga echisinga eri abakiriza mfuna bulungi muganda ngwe kitibwa norwecho checho chenyini chetugamba anti katonda waku wa ni'ima nga wajitu wadde wano muswati Imran aya 16 munya tujogerako katenga muswati adh-dhuha Katenga mswati dhuha, adhuha, aya kuminemu. Katonda gamba nti wenkuwa ni ima wa ama bini ima terabika fahadith. Wenkuwe chengera change, echirunji change, chogereko. Nuchu Nabi Muhammad yotumogera kuchengera. Mfuna bulonji,
mubifonga mauledi, mubifo wana wetubera, mfuna bulonji ngatumu salida. Emirembe ja Allah jibere kujene kubantube. Emikise jojo nawe tugambanti Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad. Tuwe yate tukoze bidia. Mateka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ngo kubeira maulid. O kubeira mubifebi enja ulonga tutendeleza nabi wafe Muhammad. Tugambie nti chisa erievi tonde muswati la ambia ya chikumi mumusamvu. Nule chosolo kumusari yangu wali maulid. Mfuna bulonji. Osobola okumusalira awantu wonna. Aye yogera kukusalia nabi Muhammad titaddewo kakwakulizo. Tewali karina yonna. Nti omusalira justing oliweka. Oba omusalira nga simanyi tositula maloboozi. Titaddeko kakwakulizo. Wonna tumusalira. Kuba kisa eri ebitonde. Wetumusalira. Tufuna emikisa ebirungi bya Allah subhanahu wa ta'ala. Ngatwe yongera yustin hadise manyikidwa msahi muslim ne mubitabe bibirala owechiti wasinkagale wa banabi agamba anti sallallahu alaihi wasallam faman sa'ala liwasila halat lahu shafa'atu buli asaba Allah subhanahu wa ta'ala ngaitira munze edwaye eyanukulwa omfuna bulonji nga musabira musabiro wa katonda na yanukula duwaye eyo hadisi yenyine yekwatagane swati ni saya nkaga munya. Basahaba abamu we bakola amazambi gaabwe Katonda bagamba nti mugende wannabi abasabire bagana. Katonda agamba nti singa bajja joli n'obasabira la wajadu Allah tawwaban rahima. Bandi badde basanga ekisa kya Allah subhanahu wa ta'ala yandi badde akola ki abaddiramu n'abasasira naye we bagana Katonda n'abagugumbula muswatil munafiqun aya ya kuna ya kutano ya mkaga ya musanvu ya suduna wa humustakbirun. Bachoka buchuzi ne bamukuba enkokola okitegeera ne bamukuba omugongo atenga bayina takabbur. Nabi Muhammad lwe tumusabira tubira tutukiriza mateka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Osobola okumusalira ngo sikakalad sibidia kiringa gwona agende Mecca nokungokoze sanyonyi ebikola biri bibiri okugende Mecca chikola kirungi okoze sanyonyi enyonyi ekuyamba ko kutuka mangu. Nango yankoze sakalad, chinyamba kwa kubalanga sera vida. Mfuna bulonji. Obanga ugendo kusala nuko yisaka boda wa taksi. Nulecho, nacho kwa yisakalad ingo tendeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wabu kusali na nabi, sibidia, muganda wange, uwechitibwa. Erane tulabanti nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa salam au kubeira anga chisa. Chovula bakatunda, tasovula kubeira anga tubonereza. Ebanga lya malanga nabi ali muffe chivula anolecho tumusabira mfuna bulonji musatil anfal aya asatu musatu agamba antu kama kana Allah liyuadhibahum wa anta fihim sisobola kubelanga mbonereza abantu nga nabi ali mubo mfuna bulonji muganda wango chitibwa nolecho nabi Muhammad ono sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akiseriye bitonde gutekido kubelanga tukuzisa oli ne bizibu belango musabira. Mfuna bulonji, musalide, ebizibu byo bigwawo. Kuba yamutumanga kisa. Nga tuyongera still, mu kitabo Kanzul Umal, mulimu hadis, nga nabi agamba, yenyine. Agamba antu kullu du'ain mahjubu hatta yusalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Buli du'a, buli kusaba kusaba Allah. Taku kilizo kujia kongo salidi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa salama. Nolecho nga tunawa kubeiranga otandika dua. Soko salidi kuna nabi Muhammad inti Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Olio kusabe duwayo. Ilachi bachinonji ufundikirela duwayo ufundikire ngero sali ya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa salama. Echintu chinoche njini. Cheche chifana ganako kubatu gambi inti bulilo sali ya nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallama akusabira edi Allahu subhanahu wa ta'ala nakudamu yeyo jebaita tawassulu omfuna bulonji kiringa okusaba katundango inagwo yitiddemu ngaba nabannabi Yaqub we basaba Allah subhanahu wa ta'ala ngaba yitiddemu kitawe nabi Yaqub
because yali kisa ati yali kumpi nnyo ne Katonda ne bamukozesa. Musulati Yusuf aya chenda mukaga pa kuchenda mumnana. Era still hadithi zimanyikiddwa mu baganda baffe abasunni n'abashia katenga mukanzulu Umar. Mulimu era hadithi endala ezigamba nti as-salatu alayya nuru ala sirati. Eswala jonsavida light kusirata. Na ule chogenda jita kusirata mangu. Kuna kuru inkomerero subhanallah. Nabi Muhammad chiserie vitonde. Na ule cho tutekido kuwele angatumu savida na avantu. Na ule cho tutekido kuwele angatumu savida na avantu. Mubufunze muganda wangu wechitibwa. Mufunze mganda wangu wechitibwa. Tugambi ente chitibwa salawati kwe kusavira Nabi Muhammad na avantu. Mirembe jia Katonda jivele kubo. Mfuna vulonji nga Katonda watu gamba. Amsoti la Ahzab aya atanu mumkaga. Ntimazi inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Katonda yenyini ya soko kusindike mirembe je. Mfuna vulonji neba malaike ili Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Katonda natu kubiliza nti nafe tuverenga tukolachi tuchikola. Nurucho uluwe tusavida Nabi Muhammad tuvera tutukiriza iteka lya Allah subhanahu wa ta'ala. Baswaba ne bambuza nti tukusalire tutya na bagamba nti kulu mugambe Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mugambe nti Katonda tukusaba otuse emirembe jo ku Nabi Muhammad na bantu be. Iyo hadisi tugambye tena mu kanzulu Umar hadisi namba 13993. Ni tugamba no gamba nti Allahumma salli wa sallim. Nti Katonda tuse mirembe ku Nabi Muhammad. Nabi Muhammad yenyini ya tugana eswale yeye chitundu. Okumusabira yeye yenyini akugana era ajikudize yo swala. Mfuna bulonji tulabye mu hadisi za gana faba sunni nabashi anga mu kitabe kiyitibwa Amal Sheikh Sadok volume soka page 392 ajitugana. Kuba tugambye nti Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nga wechali kunabi Ibrahim ne kubantu be wote kido kuberango savira Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ne tugamba nti okusavira Nabi Muhammad techiri kokomo kuba zikiri zikirullah ala kulli hali. Bulikadde tujukira Allah subhanahu wa ta'ala. Nulecho zikiri nti salawat. Overango jukida Allah subhanahu wa ta'ala kubaya mutu manga. Rahmatul alamina. Yali tondo vyonna. Sote la ambia ya chikumi. Mumusamvu. Muganda wango wechitiwa. Netugamba nti Nabi Muhammad ye njini ya gamba. Nti salu Allahi liwasila. Faman saala liwasila halat lahu shafaatu. Subhanallah. Musabe Allah ngamu itila munze. Nabantu mangiba albeit. Buli ya chikola. Duwaye. Eya nukulwa. Tugambye nti wosabira Nabi Muhammad ye kanga twadde ko bantu be swalaji kukuba otekido kuteka ku albayt Katonda bagamba kulla asalukum alayhi ajra illa lima waddata fil qurba msati shula ya bire musatu. Katonda afula okubaga no kubagoberanga teka na abatukuza msati azabu ya satu musatu otekido kuberanga nabo okola ki obasabira muganda wange owechitibwa. Musati Imran aya 10 munya Allah subhanahu wa ta'ala gamba nti Nabi Muhammad yamufula ni'ima eriye abakiriza. Omfuna bulungi ni'ima enene. Omfuna bulungi Nabi Muhammad yokuberanga ni'ima. Omfuna bulungi chintu okuberanga ni'ima blessing. Muntu mulungi eriye bitonde nakugamba mswati Allaha aya 11 wa amma bini imati rabbika fahaddith wenkwe bironji byogereko uzokogera ku Nabi Muhammad mu mauledi ngatumusavira okusavira Nabi Muhammad nti Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mu mauledi na wantu wonna sikolanga ko bid'a. Kubaka tunawabade nga nyonyola. Musati la Ahzabu tatadeo kakuwa kulizo kona. Hadisi neze yongira yo kullu salati mahajubu. Kullu duain mahajubu hata yusalli ala Muhammad wa ali Muhammad.
bulidua katunda tajikizo kujia kwa ngusali de nabi na abantube. Okusali ya nabi Muhammad ngukwe saa kaladi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sibidi a chiringa emili mojiri ebili. Ogendo okula hija na okwe se nyonyi. Hija chukula chirunji enyonyi jasiti wasira. Ekutusa kuchiri. Akaladi wasira. Mfuna bulonji okubera ngo bala bulonji. Tewera vila. Nulecho? Sibidi a. Muganda wange owekitiibwa. Tetusobola kumalayo birungi bya Nabi Muhammad ne salawat. Naye mu bufunze Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama Allah atugambye. Naye mu bufunze musatil anfal aya 3 musat Allah subhanahu wa ta'ala atugambye nti wa makana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Katatasobola kuleta ngaleta adhab chibonerezo Nabi Muhammad na abantu be ebanga libamala nga bali muffe. Nolwekyo buli kadde tutekeddwa okubeera nga tusaalya Nabi Muhammad, tuli mu takisi, tuliwa, tuli awantu wonna mu mauledi, buli wamu tusaalirawo Nabi Muhammad kubakisa eri ebitonde. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ateeke mu bantu abafumintiriza okusinga okwogera bye tutamanyi. Atuwe kisa kya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi وبركاته اللهم صل على محمد وآل محمد